Mr. Update nakwatibwa nentwalibwa mukomera ekigo mwenaje mumumanyi obulungi era gyembadde eyo ne muganda ngala nisewanyana nga tupookya baganda bange mbabuulira mazima ekkomera tolyagalizanga muno kyenazudde ndowooza ekintu ekiddirira okufa komera bwe nkoze save ekintu ekiddirira okufa ndowooza lyekkomera ekyo bwe nkoze erisaaki yange kyenzudde kubanga mbabuulira mazima Segirinya nga mumanyi omusajja oli owedde oli Segirinya wammwe okubeera nga ekkomera lyatuuse ne linfunyaafunya ne linfunyaafunya ekyo osobola okyewunya mu nsi muno nali simanyi nti waliwo ekintu ekisobola okunfunyaafunya kyokka kye nali mmanyi ndowooza kwali kufa kyokka kye nali nsuubira kisobola okunfunyaafunya naye omuntu okkeera ku makya nakukwata nakuteekako emisango nakuteeka mu kkomera n'akuggalira ekyo mu bulamu bwange sirikyerabira amazima ga Katonda mu ggulu naye mu kkomera eyo tulabiddeyo ebizibu bingi nnyo baganda bange okubonaabona kubadde mu kkomera emyaka ebiri Mr. Update nga tuli eyo ne muganda ngala nisewanyana siyinza kubeera nga njerabira amazima ga Katonda ne bwe ndiba nvudde mbulamu bw'ensi eno kubanga woodi gye tubadde tusulamu ne muganda wange yonna ebbala lisewanyana tubaddemu abantu ndowooza nga 30 nga mwe tusula tuli ne bannaffe abalala nga tusulamu nabo naye woodi eyo ng'erimu enkukunyi erimu ebiku nze natukanuga nti oba ebiku baleeta bireete ekiku ekyenkana ng'enswera kati nga bwe weebaka weeraliikirira ebintu bibiri n'ogamba nti ha akati ebiku ekiro ng'eryala nebimufenkenya nange eno binfenkenya nze badde sirabangako ku genetically modified bed bugs nasooka biira ba kigo era nze gwemulabawanage nti Segirinya nyina okukola enteekateeka etwala eddagala ly'ebiku ku baganda bange be naliseeyo tube nga tusobola okufuira kyengeri osooka okukola biri ebiku sibirabanga amazima ga Katonda bw'olya emmere bw'olya essuwaani y'emmere ennamba ate then olyawo n'akatonotono ak'ebiku kubanga ekiro biba birina okuyonka biba birina okunona omusaayi kuzima terubadde lutalo lwa kusaaga lwanagana n'ebiku komera obusibe bukuluma kwegamba embeera nga si nnyangu era lwe niyaŋŋa nti ebiku biro oba baleeta bireete kuba abasibe abamu twababuuza ne tubagamba bino ebiku byalimu nga tetunnajja ne bagamba nti bannaye naffe tusobeddwa kwegamba tubadde mu mbeera enkambwe ennyo ennyo bannaye she yalinga yita muno Mr. Update the return of Mr. Update wendi nnyo okulabanga mbannyonnyola kubimu ku bye tuyiseemu naye Omukama Katonda yatusobozesezza ne tufuluma naye kye sijja kwerabira mu kkomera eyo gye tubadde waliwo olunaku ogundi lwe twatuuka olwa Krisimaasi kati jjukira twali tulina enkola nze ne wonale bbaala ne ssewanyana nga twefumbira wonale bo na ye nga tugabana emirimu nga mugamba nti kati manye ekiriwo onalebo kati bw'ogenda kufumba matooke then nze nfumba enva kuba tubali tulina enkola ey'okwefumbira mu kkomera eyo naddala mu nnaku enkulu ezo bwe mbadde baabamu bantu abatukyalira nga batuleetedde ku bintu nga tusalawo twefumbire nze n'alani naye mbaganda bange mbabuulira mbadde tubadde tuyita mu kutoba okw'ekika ekya waggulu nze nagenda simanyi kufumba alani naye yagenda tamanyi kuwaata kati nga tugabana emirimu alani waata nze kansalesale nva nga nange kyengezaako kkulu okulaba nga emirimu gino emyangu ngwe emitonotono njigabana then onale baalani naye n'abaako gy'akola naye omusajja nga tumukwase ettooke eddamba aliwaata omusajja n'awaata ettooke alani oyo gw'olaba
ettooke ogenda okulaba nga lijja mu katamu akatono ng'emmere yonna agisazeesaze yonna ng'agisazeesaze era bannange nze sikirabanga kiri omusajja namubuuza ettooke eddamba lyonna lyonna ligweredde mu katamu kano ng'emmere yonna erimbi kuta kati nga Mr. Update nze nange sayidi eno nyina okusalaasala enva nyina okukolaki nyina okukolaki nyina okuteekateeka buli kimu nze ngeno ogwange ngukoze bulungi ogwenva naye ngaalani emmere yonna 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 egweredde mbi kuta awo nno mbanyumiza nga mugana ngaalani tannaba kulwala nga tukyali mu kkomera awo nno mbanyumiza nga tuli mu lunaku olwa ssekukulu gwe twalimu tugambye tusalewo twewaatire naye nakulabira tabu muganda wange emmere yonna yonna egweredde mbi kuta kati nze eno nange Segirinya ndi mu gulwinzi ndi mu nyanya bikyengalo zonna nzisaze mbabuulira kintu ekibadde kya kusaaga eyo nno mbatwala mu perspective gye tubaddemu ng'eringa nti tugeze balunaku lukulu ng'olwo ekintu kibadde kizibu nnyala linaŋŋa nti byonna ebino nalimanyi nti tuli bituukanako muganda wange nalimanyi nti buli kyenkya ne tubeera mu mbeera bweti Mr. Update ne tubadde mu kkomera nga tusaba Katonda ti Katonda tuddiremu tetulina kye twakola tufulume akaduukulu kano era akaduukulu Katonda n'atusobozesa ne tukafuluma ne mu mbeera embeera enzibu ennyo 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 ku bintu bye tusanze nga tuli mu kkomera ekiri ekigo kikaabya amaziga eyo nga mbaviiriddeyo mu kkomera naddala eri ekigo abaana baffe ensula gye basulamu si nnungi naddala abasibe abasibe baffe basulamu nsula mbi gw'obadde okimanyi nti abaana babapanga kagongo naye bw'avaawo ogenda okufuka adde agenda okudda nga talina wadda waliwo abadde asula nga wamaze okwegatta kati ng'alina okulinda omuntu omulala yenna ate naye ayimuke agenda afuke then neyeesoggaawo abasibe bangi nnyo mu kkomera naye ow'okusula tewali ate ng'abasinga bambi baganda baffe bali mu kkomera baakwatibwa bwereere kyekisinga Mr. Update okunnuma akawunga akaliibwa mu kkomera wali we tuli we tubadde bw'okawa enkoko ng'ebiika eyinza obutaddamu kubiika ekamiza bukamiza mulaba nkoko butaddamu kubiika akawunga nako si kalungi era bye bintu bye bimu bwe mba Katonda nga nsobozesezza nga nzijanjabiddwa nteredde ntuuse ku fulo ya paliyamenti bye njagala okwogerako kubanga ekibadde mu kkomera nze kiri sikirabanga ate nga osi w'ekkomera eri abadde agezaako nnyo okulaba nga atereeza okulaba nga buli kimu akitambuza bulungi naye olw'embeera era nga naye talina kyakkola omuntu n'omuwa akawunga naye nga n'enkoko bwekalyerekerawo okubiika nga ke kawunga omuntu kwalya can you imagine ekyo kibadde kinnuma ne nga nti Mr. Update Katonda nsaasira nfulume kubanga nze mumanyi baganda bange omutima gwange nti bwe ndaba omuntu abonaabona mpulira bubi era kyovulaba eyantekako ekintu kino yankola bubi nnyo kubanga ne bwe mbeera ku TV ne ndaba akaaba nga talina kyakulya talina kyakunywa kinnuma ne ŋŋamba nti enkya kankeereeyo omuntu ono ŋŋende muyambe bannange mwenanga bwe muliko mwena musheyalinga omulundi gumu ne ŋŋamba nti omuntu ono kandabe nga ŋŋendayo muyambe abe ng'asobola okufuna ekyokulya ne ndavuddeyo bannange be naliseeyo nabalise bali maziga meereere naye era bwe bantadde baasanyuse ne bagamba nti Mr. Update gwe asobola okubeera nga otujjukira mu ngeri emu oba endala era njagala Katonda bw'anaaba ansobozesezza njagala abaana abo be nalise ekigo mbatwalire kawunga akalungi ku kasala kange akake naaba nfunye ak'omwezi ogujja abaana abo njagala ndabe nga nnwana ati sinoonyeyo emifaliso ngibatwalire babe nga basobola okufuna kwe basula baganda bange be nalise ekigo abaana baliseeyo nga tebali mu mbeera nnungi naye era mu kuvaayo bankaabidde ne bagamba Mr. Update okujjako wano kyali kibi naye ate kiyinza okuba nga kituyambye okulabanga osobola okubeera nga mu ngeri emu oba endala naffe otuyamba naddala baganda baffe abali mu kkomera abeebasinga baliyo ku bwemage kubanga mujjukire nti mu Uganda
yensi yoka esoko kwata nenonyereza songa abantu babwandi sosenga kunonyereza then ne mukwata ne Uganda esoka kwata then nenonyereza nulwecho baganda bafabo embera gye nabalisemu sinungi era nyino okulwana ennyo okulabanga mbaka katono kengena nsuleyo ngai mumanyi nkola yange yedda kyensaba omukama katona nsoboze se lwakuba nti ekizibu kyenfuna kati nga bino bwembi bagamba ate buli wenvayo okuyamba baganda baffe abanyinako omutima omubi ate nga beeyongera simanyi waze samanyira kubeera kubeera nga nnyina ate nga munnange tayina niŋŋamba nti nnyina emitwalo gino etaano lwaki sigigabanako ne munnange ne tugabana naye n'abeeramu n'akantu ekyo kinnuma nnyo okubanga nze nnyina ngaate munnange tayina kubanze engeri gye nazaalibwa maama wange nga mbadde mulaba ku TV nga akaaba maama wange oyo munaku nnyo naye yatukuliza mu mbeera ey'ekinaku ey'ekika ekya waggulu kyovalaba yatuteekamu omutima ogugaba naye omutima guno ogugaba ate bye ebimu ku byanvirako n'ebizibu mbabuulira mmwe abali wano ne bagaalwa yeeraga akola ki okugaba tekitegeeza nti oba olina okugaba guba mutima abantu abagagga bangi nnyo naye nga tebagaba naye n'osanga omwavu ate ye ng'agaba olwekyo okugaba si bugagga okugaba guba mutima era baganda bange mbakubiriza abali abaalaba Mr. Update nti mbeegayiridde ekintu kugaba temukivaako gaba Katonda abaako bwakusasula nze nalabiddeawo nga batuta n'ekiteeka okubanga mu bantu bano be tubadde tuwa be nali mpanga nkyali mu bwebweru mwe mubadde endoozi yansabidde essaala ennungi nenda Segirinya Muhammad musajja wammwe Mr. Update nga nfulumye ekkomera nakati ndi bweru mbabuulira mazima lwekyo ekyo nkyebaliza Omukama Katonda nebaza maama wange Nakajumba Justin mukazi alwanye maama oyo akaabya amaziga era nze mbadde mu kkomera ng'ebintu ebimu ebinkaabya amaziga ye maama nga nnengera maama agenda kuŋŋendako ng'alwana olutalo mukazi wattu n'agenda wano n'agenda wali mu mbeera enzibu ennyo n'akaaba amaziga buli lukya n'akaaba amaziga yagendako ku paliyamenti yaawo amaziga n'agakaaba n'agenda wano akaaba akaabya amaziga maama wange nga ngalaba ku TV nga ndi mu kkomera ne ŋŋamba nti Mukama Katonda lwaki olunaku lumu terukya ne batuyimbula maama oyo amaziga ne gakala maama oyo amaziga ne gakala naye Katonda wa buyinza maama amaziga gakaze naye nga maama nkwebaza webale kuyimirirawo webale kubeerawo mu mbeera yonna watukuza abaana bo nga tuli mu mbeera ey'ennaku ey'ekika ekya waggulu ne bukyenkyale banteekako ekintu ekinene nenoogamba ensi ky'omwana wange namukuza nga mwana mwesimbu mwana wa mpisa talina ky'asobola kukola lwekyo maama webale nnyo webalire ddala saba Katonda akusasule mu musera kintu ky'oba okubeerawo osanga abantu bangi nnyo nga famire zaabwe zaabakyawa dda nga ne bwafuna ekizibu owa famire etasobola kuvaayo oba maama we tasobola kuvaayo agamba oyo mwana yali yatutama dda naye maama waffe okubeera nga badde ayimirirawo kye kimu ku kikolwa ekibadde kiraga nti maama yatukuza nga ffe tetusobola kubaako na kintu kyonna kye wenyigiramu aye teri kibadde kinnuma nze nateekawo eddwaliro okuyamba abantu obutafa ate nze kennyini nsobola okwekyusa just simple logic kye kyanteesaawo eddwaliro nga nnumwa ne ŋŋa ntikanteekewo eddwaliro lino naye amazima ga Katonda mu ggulu nagenze ofuluma ng'eddwaliro lyasaanawo kubanga eddwaliro eryo omusingi gwe twalitandikirako ndoza mwali mu gujjukira bulungi nnyo abali ku the updates online page omusingi gwe twazimbirako eddwaliro eryo gwali musingi gwa kuyamba bannakazadde abali mu Kawempe North Constituency bamaama abazaala era eddwaliro eryo bwe bali nga tebannankwata omuntu yajjanga ku ddwaliro eryo n'azaalirawo naye nga essanyu lyagenda nalyo tulimanyi nga asumulukusa azadde ate ng'agenze ne kapito agenda okuyamba omwana okulaba ng'abeerawo era mujjukira bulungi nnyo enkola yaffe nga bwe yali nga tugamba nti jangu ozaalire mu ddwaliro lya Segirinya ensi efune omuntu ate bw'omala ofune ne kapito era ekintu ekyo bwe kyatambulanga omuntu ajja n'azaala ate n'afuna ne kapito kapito oyo nga tumukuwa ogende obe ng'osobola okulabirira ono omwana gw'ozadde era ffe enkola eya abortion mu Kawempe
nenji komeza ddala ngoli bwafuna olubuto yewana bwewanyi nti ze nafunye olubuto ngenda kuzaira wa Mr. Update nsobola okubabuulira olwa bajjanga ngolubuto lukyalina myezi musanvu naye ngoli agamba Mr. Update kambeere wano paka olubuto lunaweza myezi mwenda olwenda birira gye twalabirirangamu abalwadde baffe nga bazze mu ddwaliro lyaffe era abantu bonna nga babeera happy kugeye ng'oli misinde olulufunamu talowooza na kubyakuluggyamu era enkola ey'okuggyamu embuto mu kaweepe nga tugikomezza nga tukwata omuntu ne tumuwa capital tumugamba nti akasente kano agenda otandikewo oba mudaala gwa nnyaanya oba mudaala gwa matooke oba mudaala gwa bumonde omwana ono asobole okufuna kyalya era nebaza mu kiseera kye nabeererawo abantu baffe baganyulwamu nnyo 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 naye teri kinnuma Mr. Update nagenze okuva mu kkomera amazima ga Katonda muggulu n'amaziga mpuli agagala kumpitamu ng'eddwaliro lisaanyeewo ate kati obusobozi obulizaawo mbabuulira mazima sibulina kubanga embeera luli gye nalikoleramu yali ndala nnyo nga baluya baffe nga tebanda bakubeeranga nabo ataka akasaala bakatwalako kuba mu musango ogwo tubaddemu ne baluya ab'obwereere ate nga tulimu ne baluya ab'essente kati omu looya nga Lodimeya Erias Lukwago oyo atuwolereza ku bwereere Lodimeya tukwebaza looya nga Shamimu Malende oyo atuwolereza ku bwereere naye tulina mu baluya be tubadde tugattako nga bassente nga bo tulina okubasasula kati akasente konna ate akandibadde kagenda ku ddwaliro konna baluya bali be tubadde tulina okusasula ab'essente konna bakatwala kitegeeza enteekateeka ey'eddwaliro gye nalwana okulaba ng'ebeerawo kubanga mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu yatugamba mukole ebyo nga muyingidde mu paliyamenti ebyalema bannammwe okukola era Segirinya yegundi gye nali natwala ensonga lwaki nze nagamba nedda Segirinya sigenda kwekusa sigenda gula motoka ya bei wabula akasente ngenda kukazza eri abanaku kubanga nga kinnuma nze Segirinya okubeera nga nekusa okubeera nga ndya nnywa naye ng'omulonzi eyannonda n'asimba musana talina na kyakulya talina n'amuyamba ensonga lwaki nagamba nti nedda obusente buno obumpeereddwa kambuddize eri abanaku era nasooka ku sente za motoka ezampeebwa nenzikwata nenzigula mu ambyulensi era mwe nakola eddwaliro n'ebirala bye mwalabanga nkola naye teri kinnuma amazima ga Katonda okubeera ng'ebintu ebyo byonna byonna byasaanyeewo amazima ga Katonda mpuliranga n'amaziga gaagala kumpita mu Segirinya kyekirooto kyange ekyokubeera omubaka nkolera abantu basanyuke balabe balabe ku njawulo y'omubaka wa paliyamenti n'omufuzi ekintu ekyo nekibanga kyagwa butaka kati ate bw'ogattako ekirala ekinnuma be baana bano be twayambanga amazima ga Katonda mu ggulu ne tugenda mu byalo eyo ne mbajjayo abamu ne mbasanga eyo nga balwadde ne mbajjanjaba abaana abo okubeera nga bafudde nga ndi mu kkomera abaana babiri abo bannumye mujjukira omwana gwe najja eruweero Mayinja Davis ne muleeta mu ddwaliro lyaffe ne bamujjanjaba n'atereera ne nkwata capital ne muwa maama we agende omwana oyo abe ng'asobola okufuna kyalya ne kyanywa abasajja bano abadde bankyalira naddala abamu ku bantu abadde bajja tewali yambikira wabula bwe nafulumye ne bambikira ne baŋŋamba nti Segirinya obadde okimanyi nti Mayinja Davis yafa weeruweero ekintu ekyo kyannumye ne ŋŋamba Mayinja Davis gwe nagenda ne nkima mu mbeera enzibu Mayinja Davis natuuka eri ne baŋŋamba maama we nannyumiza naŋŋamba nti Mr. Update ebbanga lye mmaze n'omwana ono bbanga ddene nnyo omwana ono nga teri ayamba ab'ekyalo bonna bonna baamwesamba era tulinze mmanju wali kumuziika ne ŋŋamba nti nedda sijja kukkiriza Mayinja Davis kufa sijja kukkiriza amazima ga Katonda mu ggulu ne nkwata Mayinja Davis ne muteeka mu ambyulensi ne muleeta mu ddwaliro lya Kawempe North Hospital abasawo ne bamukolako Mayinja Davis najjanjabwa n'awona ne muteeka ku layivu wano n'ababuuzaako bulungi nnyo era n'abeebaza okubeera nga nammwe mubaddewo kubanga ebintu bino bye nzize nkola mbadde sibikola ku lwange mbadde mbikola ku lwammwe ku lw'amaanyi gammwe n'olwekyo Mayinja Davis n'awona bulungi nnyo bw'awona ne nkwata capital ne muwa maama we ne tuvuga Mayinja Davis ne tumuzza eruweero bwe tumuzza eruweero then ate waayitawo ebbanga ate ddene
musajja wa Segirinya ne bankwata bwe bankwata kakati ezimu ku services omwana oyo bambi ndoza ze yandifunyinga nga bano be nalekawo tukasobola bituukiriza kubanga baga nyirimu wataba ebikere biyitemba enju kati Mr. Update saliwo omwana oyo omukama Katonda n'amujjulula era nyiri enteekateeka ey'okulabanga njagenda yo nteekeko ekimuli naye omwana oyo yannuma nnyo kubanga amanyi nateekamu mangi nnyo kulabanga suuka naye kibi nnyo okulabanga omwana oyo omukama Katonda yamujjulula nsaba omwoyo gwa Mayinja Davis omukama Katonda agulamuze kisa ebyamusobako abenga amusaasira kubanga nali njagala abirimbula mu bulungi ebintu emu nnuupu bye twali twagala okukola nga tugamba nti nedda ffe tulaba ewali ekizibu we twenyiga bwe tulaba akaaba we tugenda naye omwana oyo omukama Katonda n'amujjulula. Rest in peace Mayinja Davis munange wafa nga ndi mukomera muganda wange naye nja kujja nkuteekeko ekimuli ekyo kyekimu ku kyasinze okunuma nga nfulumye kyannumye nnyo ne bangaasegirinya omwana oyo yafa naye ng'omwana oyo obulamu bwe gye nabujja waali wala nnyo banange sheyalinga live video eno njagala live video eno etuke ku buli muntu yenna agimanye nga mbategeeza bye tuyiseemu nga tuli mu komere eyo tuli mu kaduukulu nga tuli mu mbuzi ekogga nga tukaaba tulaajana era twebaza mwenna bannaye abataddewo pulesha netufuluma komera komera si kintu kya kusaaga komera kintu kizibu nnyo kubanga komera otuuka n'okwegomba akanyonyi akabuuka noga kale singa nze kanyonyi ako akanyonyi nolaba enswera noga kale singa Katonda okuntonda bwati yatonda nswera yantonda nga nze enswera naye ng'ekikwogeza bwe kityo ki nti oli mu kifo ky'otasobola kubaako kyeweetaasa tolina ky'osobola kukola tolina ky'osobola kwerwanako wabula ng'oli awo bakutegeerera butegeerezi bakusalirawo obusalizi nga ne bw'olwaza mukadde wo tosobola kugenda mulaba ne bw'olwaza omwana wo tosobola kugenda mulaba kati nafuna ekizibu ekya Nagirinya kifula najjaawo ne bagamba Segirinya omwana wo yalwadde naye ng'eddwaliro waali kinnya na mpiri ne kukomera wendi naye nga tosobola kumutuukako nga tosobola kugendayo olw'ekyo kintu kye bayita kukomera tebanga omuntu yenna akikwagaliza ekiddirira kukomera mbategeeza baganda bange abali ku the updates online page ekiddirira kukomera ndowooza kufa kyekiddirira kukomera naye kukomera kintu kizibu nnyo kubanga gweteebereza ebintu ebyo byonna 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 ebifudde Segirinya singa nali nsobola saali mu kkomera byonna nali nsobola okubeera nga mbikwasaganya buli kimu singa tuli wala kuba twalina enteekateeka ey'okulobinga tufune bus kawempe North bus nga bantu baffe batwala okukola n'okudda eyo enteekateeka Segirinya yaliwo nayo yafa nayina enteekateeka naye eyo nali kangikozi eya ey'okugaba gundi boda ambulances eyo bagenda okunkwata nga njikoze nga tugabye boda ambulance buli stage mu kawempe nti ambulances zino ze nalindese nti in case bwe ziba ziremereddwa nga abantu waliwo ata emergencies endala nga zino olwedde kye ziri mu kwasaganya zino ambulance za boda zo zibenga zisobola okubeera nga zikola era nalabye IDA eyo waliwo eyagikopye nagenza okugira nti nga ndaba waliwo abalese bu boda ambulances nga kaliraba IDA yange naye nagenze okudda kuba mu kawempe nali nakagaba mu kkumi nagenze okudda ng'ettaano be nazikwasa badduka dda beeyongereyo dda bitundu birala ekitundu ekya kawempe North bakivaamu abataano nga bo bakyaliwo ne bagamba Mr. Update ffe tubadde eno nga tusaba Katonda odde muganda waffe ne bali abalala baagenda ne bodaboda ezo ze nalimba wadde kuba buli gwe nagiwanga nga tumuwa ne lisiiti yaayo beeyongerayo dda baagenda amazima ga Katonda nigwe tebereza omuntu okubeera n'omutima bwe gutyo nolaba munno nga bamusibye kyakuwadde nga kyakuyamba community gwe n'oganze neeyongeddeyo nakyo beeyongerayo nabyo naye neŋŋamba nti buli omu Katonda yamuwa omutima gwe twayina enteekateeka ey'okukola kawempe North Hospital kawempe North Secondary School ebyo nabyo byafa
Tuwa ine nteka teka. Eyo kukula Kawempe North Technical Institute. Nabiyo Biafa. Waluwa kataka kena linguze na kagule yo buwambo. Nga kaguze milioni mukaga nechitundu. Na watugendo kuteka Technical Institute. Kawempe North Technical Institute. Bwebansiba eyangu zao na agu zao mulala. Nagenzo okudda nge wantu batunda wodda. Te Segirinya kati nti sindika gano. Sagara kuruwana gana nuli yangu zanti atebi na atebili. Wanga simanyi yampa iliza chintu chino chembademu. Elana sazewo mwleke. Nengama ante nchu chiganye. Bwato katunda bwe yategeka. Sajja nanguza. E wantu milioni mukaga na ichitu. Nagenzo okudda nga yagu zao mulala. Nga wazimba wodda nuku zimba wo. Nengama ante kasta mikono jichaliwo kasto bongo nchabulina kansabe omukama Katonda yali ansobozesezo okukola ekyo tomanya ayinza okudamu nansobozesa nenziramu nembikola nga bwe byalinga nenga bwomanya embeera gyetubadde tuyitamu buli kimu kati kizibu banagenza okuddanga buli kimu kye natandika kyasanawo ekintu kyokka kye nasanze nga kikyaliwo ye ambulance yo nasanze ekyaliwo nga era abantu bwe batambuza bulungi nnyo naye ebisigadde byonna Biafa. Chika abia maziga. Chikuwe nchikuwe. Na ye yeye mbeira. Mututambulira. Okubeira anga bulichenda panga. Okulaba anga kawempe. Ekula akula negene kuspidi ya yiri yiri. Nebulichimune chifa. Nenga balonzi bange mwenye na mwogwe sige. Chema mwino okunsa bila chechintu. Chimu Mr. Update. Omukama Katonda anzisuse. Mbenga anterera. Bwe anterera. Tomanya mase yu Katonda chana abatu wade. Ebintu ebyo bisobola kugenda nga biddawo mpola mpola. Biddawo mpola mpola. Biddawo mpola mpola. Kubanga kye kirooto kyange. Era yadde byafa sinza gama nti bijja kuddawo. Mpola mpola. Bijja genda biddawo mpola. Mpola mpola. Nga namwe munkwatizaako. Ate nga ne sala bwe munyongera. Kye mbasaba baganda bange. Abali ku the updates online page. Ekirala kye njagala okubategeeza baganda bange. Kwe kuba nti tubadde mu kkomera naye amazima ga Katonda mu ggulu. Nga weewuunya n'ogamba nti Mukama Katonda. Buli kyenkya enzigi ezo ne ziggulwa ne tufuluma. Era olw'essaala zammwe, olw'amaanyi gammwe, olwa efforti yammwe buli omu gy'ataddewo lwakedde. Nitubanga tusobola okubeera nga tufuluma akadukulu. Nitubanga kati wakiri wakiriko tulike ebweru. Naye mbabuulira mazima. Katonda taba tusaasira nitufuluma. Mubanga lino. Ye onalebala ni sewanyana Omukama Katonda. Ebibi ye baddamaze okubeera nga azingako. Wanze mbadde mpangala ne ala niyo mukomera. Nga musajja mugumu nnyo. Naye ala ni yatuuka n'alwala. Ala ni bwalwala nga nze nyino okubeera nga buli kimu nvunaanyizibwa okulaba nga ate mukyusa muliisa mukola ki buli kimu nga talina kyasobola kweyinza ala ni sewanyana. Nenfuna okutya kwe mutalabanga nze musajja wa Segirinya nga nsula nkaaba nga ngamba singa bukyenkya ala ni sewanyana ono n'afiira mu kkomera kiki ekiddako. Jukira mu kusooka nze yasooka okulwala. Nechaze ekimbe nechikwata alani nga tasobola kwechusa nchusa muchuse ndisa mulise chokanga tuli mu kifo ekiyitibwa ekkomera wotasobola kuyambira munno buli kintu kyonna nebinsobera nengamba abantu ngenda bagamba nti amazima ga Katonda muguru musajja ono singa Omukama Katonda mujulira wana abantu ngenda bagamba nti ya nensulanga nsabe sala nensulanga nkola buli kimu na ye eventually Katonda natusasira nitufuruma era nafuna medication yeyebweru kati bwabo funa medication yeyebweru at least ko ne mukomera teriddagala eddagala liliyo panado yali mukomera era nsabaganda bafa ba National Medical Stores mutwale makomera eddagala amadagala kwango omuntu bwalwalanga panado yalina okumutaasa. Sikya bwenkanya baganda bange panado painikira kati painikira esobola kujjanjaba etya omuntu ayina kuloti kwangala ni yaba tubadde mukomera nga ayina kuloti nakati achaji natena jjanje kwatukyalinda
okulaba nga passport za fetu zifuna tweyongereyo tujanjabwe naye omuntu alina kuloti oyinza otyo okugamba nti panado pain killer yagenda okumujanjaba ngafuna panado biri kumacha ne panado biri olweggulo omuntu oyo abagenda kuwona atya olwekyo aba national medical stores mubere bakisa kubanga gulaba omubaka tubadde mu mbeera bwetyo olwo bannaffe bali era bannaffe bali bebasinga kati okutuluma ennyo banga mudwaro mulimu abaana balwala nga bomanyi sole mukomera tubaddemu abantu 2005 n'eri ekkomera liri menti okubeeramu abantu 15 extra y'abantu 10 ebirwadde bingi nnyo wali mukozesa toyemu mukozesa ekinaabiro kimu olusu abaana bayino olukuku nanone lukwata endwadde nnyingi nnyo nenga ekireete ekyo kwe kubeera nga n'eddagala ttono ate nga n'abantu bangi kyovaolaba bwe ngenda ku floor ya parliament ebintu bingi nnyo katonda bwe bampadde maiden speech yange mujja giraba ebintu bingi nnyo bye njagala okwadula esinga mu parliament awo bisobola okuyamba abasibe ababa basibiddwa wanga omusibe bamuleeta amazima ga katonda mugulu nga talina musanga ate n'alwalira mu kkomera n'afiiramu nalwalira mukomera nafiramu nenga bamuleta nga tayina musango nenga bagamba bakyanoonyereza bakyanoonyereza nenga bakyanoonyereza bakyanoonyereza agenda maso omuntu ono yandibadde afuna better medication nabanga asobola okubeeranga ajjanjabibwa era ebyo byemu ku byenjagala okwadula esinga ku fulo ya parliament ekirala nga tebannakwata muntu era nakyo njagala kyadula esinga basooke kunoonyereza kwe kwandisoose n'okwata omuntu ng'onoonyereza ne muga katonda mu ggulu omwakafaananyi ne bwe bakamukomera ku bwereere nga baga abakyanoonyereza kintu ekyo bannange kiruma mbabuulira mazima nammwe abali mu bitongole by'ebyokwerinda mwekube mu kifuba mwekube mu kifuba baganda baffe omuntu n'abeeraawo n'abonaabona n'akaaba buli kimu ne kifa kati ng'ebyange byonna nasanze buli kimu kyafa kye nasanze batannatwala ye mukyala ye nasanze tebannamutwala n'ebisigadde byonna byafa naye nga bifa Segirinya ndi mukomera n'olwekyo kikaabya amaziga kikuba enkikwe naye bingi nnyo bye nayize nga ndi mukomera ate bingi nnyo byendala bye nga ndi mukomera ate nategedde emikwano emirungi n'emikwano egitali mirungi kubanga waliwo abantu bwe bankwata nga bakwano bange naye nga talinnya eyo okujja kulinnyayo yadde ekigere ekimu ate ne wabaawo abo be nali nsuubira nga si mikwano gyange ate nga babadde bajja ne bankyalira kubaga nti Mr. Update musajja watu talina musango bamulanga bwemage ate nga kye kituufu kumu abamanyi nze omusajja yazaalibwa taata nga munaku ne nzaalibwa maama wange oyo gumula bamukyala munaku nnyo oŋŋamba otya nti nsobola okwenyigira mu kintu ekisanyawo obulamu bw'omuntu kintu ekyo atisi natuuka ne mu mbeera ne ŋŋamba nti atisi abantekako emisango singa bampayiriza kubba booda booda singa bampayiriza kubba ttooke oba kubba nkoko kwegana ne weegomba n'omusango n'ogamba nti atisi bandibadde bantekako omusango gwe guti naye nga bw'omanyi ebyo biri mu kkooti sijja kubyogerako biri mu kkooti ate nga ku bimu ebyatugambibwa nga batuwa bbeyiro omusango guli mu kkooti actually kirina mu mateeka omusango guli mu kkooti tebagwogerako ebyo bikyali mu kkooti naye kwe ggamba njagala nnyo njogere ku nsonga zendabanga ezo zennyini ze zimu ku zirina okuyamba abantu baffe omusibe n'atuuka mu mbeera okubanga tasobola kwetegeerera tasobola kuyamba bafamire tasobola kukola ki abantu abo abamu bagenda obubakwata ng'alina abantu baabadde alabirira baabadde alabirira bonna bwe bamukwata bonna nga batandika kubonaabona abantu abo abamu bagenda obubakwata ng'alina famire zaaliisa famire ezo teziddamu kulya abantu abo abamu bagenda obubakwata nga abadde asasulira abamu ku bammembaazi be oba abamu ku bakyala be ennyumba lenti landi oli tolina ky'omugamba keera bukeezi ng'agamba nti nze mu nju nkugobyemu
Muntu wabadda ina wasula na afuka ngomboze, ulokuwa bawe, oba mchala we, bamu kuata. Nuluwe chomba deli ya abana angabanda ajanida, angabanga Mr. Update. Tuchima nite dobozi ya fojadi tuusa. Ere dobozi ngeda kulitu usa kufulo ya parliament.